Ne ba netwe tuongere nyo kusabira shi sister Shakib. Mbwa bufumba bwabwe ne zali. Nakuzino butagala. Shakib nakutwala ewo musawo omuganda olugo omukazi oyo wagaana. Nze sikaya naze ndi oba amagezi. Saakulagira ewo musawo e Masaka Shakib. Nena eba nakufulumya maka ago. Abaana ba zali bakuze. Bajja kukwata bakwekubire bakasuke. Oba asikyafumbirwa mukazi ayina baana. Baana bakuba. What dreams, my mom? Abaana b'abazungu omubamanyi bakuba. So, abaana eba bakuze. Ate n'omulimu gw'okulawo ennyo takyagulaba. Prepare for soft landing, Shakibu.